Polisi ya South Sudan yevuluza abakungu ba polisi ya kuna babadde bagenze okulaba engeri gye batangira mu Bannayuganda abakolera Juba abagamba nti abadinka babatulugunya n'okusobya ku bakazi ku mpaka. Oyinza okuba ng'otambula olina akulaba ng'olina sente n'akubuuza ezo sente zonna lwaki ozinina n'omubuulira nti ndi musuubuzi kati bwemunyonyola agamba nti wadde oli musuubuzi naye tusaanye kubeera na sente ezo tuzituwe. Mudinka akwana kumpaka hizo kujawa neno na wala gamba nyabo okola chao jebali woseka kona ye oyo mkazi wange era wakusangira n'omulala kiboko pu natani ko kukuba cho gamba bakuwamu kumpaka ozaga gache simanyi suda inava na tugana wale tote wali parking ne tumugamba okay katu omchala ka fulumetu fune parking awalonji na kati yete cha mulwisa yali ne mundu entini najijayo najukwa omutwe wano negwatika. Polisi yako nebadde edumirwa kulira polisi yebidduka mu Uganda Steven Kasima Asumani Mujenyi omwogezi wa polisi mugwanga eri womanya amyuka kulira polisi ensi yonna mu Uganda Steven Odonkala akulira motoka za polisi yebidduka masekati ga Uganda saka basirikali wa polisi abala basuka mu 10. Sudanese are choosing Ugandans and Ugandans are also choosing Sudanese. So we are trying to see how we can harmonize our efforts so that it does not affect the road users. Kusawa nga mkago gwemisana abakungu ba polisi ya kuno bayingide ku nsalo ya South Sudan omusirikali wa South Sudan yabadde akuma ku nsalo nasoko okubaziyiza okuyingira oluvannyuma n'abalagira bayingire ku bigere motoka zonna bazirekewa bweru wabula oluvannyuma babakkiriza motoka okuziyingiza nga wayise eddakiika 30 era abasirikale ba Uganda basoose kubatuuza wansi w'omuti gw'omuyembe nga bakayingira ensalo ennimule. Wano kamanda w'ensalo eno yategerekese ekerya Moses yaganyuma mawulire n'okukwata ebifaananyi era bamaze abakungu bonna abavudde mu Uganda ne babatwala ku poliisi y'epigire mu Sudan ne bateesa n'abakulira ebyokwerinda naye nga baganya okubakwata ebifaananyi wadde ng'omusasi wa Bukedde TV yabifunye mu ngeri y'okubibbirira. We are journalists, New Vision Bukedde, so we come all the way from Tanzania. Mu kiseera kino motoka ezaadde zeetisse ebyamaguzi zaabadde mu kalippagana ak'amaanyi okuva e bibiya okutuuka ennimule ku booda mailo nga 15 nga zigenda kasoobo olw'obunkenke baddereeva bwe balimu nti kubanga teri mbeera yonna ekyuseemu kubanga abasirikale baayo balya nnyo enguzi ate babasaba ssente empitirivu. Twawulire nti newali omu gye base twawulidde biwulize bano abasirikale b'e Sudan. What you want to bagala ototo tebagala otomere wale nakakapa wade nembuzi wade nenkoko echemigo batukubira dale emigo mubunje no tewali mukuru nebo ba wankaga nebo wa myaka 9 omwana wa myaka 12 akwefumulirako nakukubajiri balekera okutuyisa mu bubi kubanga nafe tubatwalira kyokulya si kugamba ngu tugenda kukola ki naye nga batuteekeko magezi. Fetu bali safe tubasuza kumpi. Inga no banga oli rubuto nakurepinga ate yetakwana repinga repins no banga rubuto raba warujjamu yagale simusajja. Polisi ya Uganda yaiya basirikale bayo ku nsalo ya South Sudan okusobola okulaba nga bakuma abantu baabwe. Sabiti ewedde omudumizi wa polisi mu ggwanga Lieutenant General Kaleka Ihura yagende Sudani mu nteseganya z'abakulira ebyokwerinda ez'ensi yonna ebbiri wabula yabadde ali mu lukiiko omu ku basirikale b'e Sudani n'akwata ku manduso okuba Bannayuganda abaganya okugala amaduuka nga bali mu lukiiko ne Kaihura mwe yabadde wabula akulira polisi z'ebidduka Odonkala n'abuuka n'akwata emmundu eno eyakakebe. Between the people there is no problem, so it's now our turn. We are on the side of government. Come in and we save our people. Polisi okugenda mu South Sudan kidide Bannayuganda batwala ebyamaguzi okwemulugunyanga nga batulugunyizibwa abadinka bwe batone beekubira omulanga eri gavumenti ya kuno. Sulaimani Mutebi yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.